Tuli ku lifestyle nze waso Emmanuel mujebale ko jemu kwasaganya nyongero babuza kono batu milako kakati walwo nabe azuse e Tanzania wano nenga sinabagenda wala Rose Construction ze yabya kuzimba jinonyeko ate kuyambe ku nsonga zo kutekatekera maka gono bela onyimba za pangisa zona chona chika chenye bachwagalo zimba abarozi baso kwanga bachikwasanya ku 0788 chinana munyasa 1995 katandikira ku nsonga ye Tanzania jemba demba gamba ko mwana muwala Tanasha Donna arabika afunya obuzibu amanyi naku zinabade nyo mauli kati simanyi obaino mafia zimu ye Tanzania nga ye musazeko oba bitufu tunabyulirireyo ajukira ino mwana guyazala mu Diamond Platinum okuva Tanasha Donna omuna Kenya onakola ku radio omukozi wa radio lwe yayawukane Diamond Platinum abadde awanda omuliro nga akasuku ya Diamond bigambye encya neggulo nga tamuwumuza tamuweza lirabeera mawulire lwaki no encya n'afulumya mawulire lwaki li luli n'afulumya mawulire lwaki li nga byonna ebigambo byalekera byo bigeza okubanga bivumirira ekikolwa kya Diamond Platinum ekyokutasamba kyala kitiibwa kati abadde akyali awo waliwo omusajja mukozi wa TV ne radio abamuyita Mwaijuka lye linnya lye Omutanzania ono avuddeyo n'alumiriza Tanasha nga bwali nanyini lubuto olwa Tanasha Donna awo so unasi nanyini lubuto nenga bwali nanyini mwana Tanasha Donna kuyazala mu Diamond Platinum briefly news kaja sikadika slide of a tongue nti okusinziira ku musajja ono akola ku TV agamba nti ono mwana uwe era agamba nti ye yasooka ku meetinga Tanasha Donna yamusisinkagana Mombasa ku kabaka ka gavana we Mombasa. Gavana we Mombasa bamuyita Hassan Joho owe Mombasa. We Mombasa mukimanyi siyo gavana amwe yateeka kabaga nga kaliko South Sol ne Alikiba saako ne Mwaijuka mbona baliyo kapata ako era mvuko ono alumiriza agamba oyikola bakoyita ata yeyita tata w'omwana alumiriza agamba nti that night onakula pate yasobola okufuna an affair with Tanasha Donna bafuna mu ekiro kyessanyu era agamba nti byaliko kapiya alumiriza agamba nti ono mwana we ne famire y'ekimanyi ne mutabani w'omukulu akimanyi nti anewo muganda w'omuto agamba ni wankubadde nti famire emaze bbanga nga bamugamba nti mugende mukole DNA test y'omwana wa Tanasha Donna omwana wo Mwaijuka agamba nti agala kuleta kavuyo mu Tanzania kyovula abadde akyasirise nga akyaganye okulumbagana ensonga zino naye yavuddeyo n'agamba ono omwana wuwe siwa Diamond Platinum ekyo ni Tanasha Donna mbu akimanyi okusinziira ku mwana mulenzi ono Mwaijuka ono wa akola ku radio Tanzania so kati awo Tanasha ero liba bbala ddene nnyo liba bamusiize kubanga wali abadde ku right track nga kintu kiri mikono gye naye ebiseera ebisinga buli owalampa enjovu ayinza okumaliza nga ekkubi ekigo kubanga abadde akola okutanywa Diamond okumala ddala ennaku kati ebigambo byono omusajja bisobola okubeera ebituufu ekyo kimu bisobola okuba nga si bituufu nga bamufremize ne bamuteekawo kuzikiza lutalo Tanasha lw'abadde asitule ku Diamond omanyi baga makufumbire y'omutwe omufumbire yabigere okuva ne bayawukana ne Diamond Platinum Diamond ne baitavanga okwogera kigambo kyonna kikyamu ku Tanasha mbadde kiwulira nga composing nga waliwo kimwali mukiwuliddeko mmwe yabadde nga akola bibi nakugenda maaso era atugamba kimu life goes on naye Tanasha okuva lwe yava ewa Diamond obusungu n'ennyiike muli ku mutima muganda wange abadde akasuka omuliro buli lunaku olukedde kino wankola bw'oti oli musajja mubi nnyo okola bw'oti nga amuvumirira enkya neggulo buli wafuna omukisa okuyitako ku mukutu omutimbagano oba lwabafunye interview ng'akola okutanywa Diamond I think kino Diamond sisagala gamba Diamond kyakoze but kino omusajja ono akola ku radio ne TV kyakoze Tanasha linnya bbi nnyo lyamutaddeko nti kati ne wankubadde biyinza okuba ebitufuwasi bitufu naye ekitoka kyokyoko eky'okuyita matu ga Tanasha nti omwana gw'olina akayanirwa aba amaze okuba omupiira munda nti teri agenda kudda mukuwuliza nnyo bigambo byo yes kuba gwasooka okugamba Diamond nti mwezi nnyo ne wasanga ekidomola kukuba akifungula naye ate kati naawe kate gwe tosobola kuwuza because kebirimu n'omwana
bina agenda okuva ddala omwana si wamwijuka mwana wa Diamond ngero gudde ate nyandanda mu kusituka nga waisi wechi eba kati bisolo kwa tusaided nga ono yavuddeyo kukubira Diamond chikopo kusola kuzikiza kasigiri tanasha kama dali ese kubanga bitufu tomanya na ye ulalo na avayo kati anyway era wavidonga obayo tutaenenge jaza nyamu gemeza kadani buka abantu ka Diamond Platinum abasobodde okubanga bafuka abenja olo abali capacity kule chitu chona esolo kuzikiza omuliro omayi bagamba fire goes with fire sometimes kana sio kola chenye chetagizo kuzikiza omuliro ogwaka ogwali ku benya maudi nze wasemano mwebale nyoko nga mtukubira.